Yes, PROJOURN Media omukulu Bobi Wine azzeemu okwambalira bonna abali mu kibiina ekya NUP era nga mu bukambwe obw'ekitalo avuddeyo n'agamba abo bonna abeetantala ne bagenda mu retreat ey'omukulu General Yoweri Tibwabura Museveni eyali ekyankwanzi atemato bapaakinga engugu zaabwe nga obudde bukyali okuyita ate mwogezi w'ekibiina kino oba atwala caucus eya NUP omukulu amanyiddwa nga Sserunjogi ate ng'ate era ye mayor oba muyite owa Kawempe division nga ye Emmanuel Sserunjogi yavuddeyo n'agamba nti NUP yasalawo okuba nga yo eboycottinga buli event etambuliramu omukulu General Yoweri Tibwabura Museveni olw'ensonga nti bakimanyi buli kye bategeka ate kiba ate kyakufuula abantu bano kubeddiza kubeera nga bagula bantu kubeera nga bakyusa bantu timing na ku making sure nti ebifo byabwe ate babi neutralizing bibeere wansi wa NRM so mu mbeera eyo bavudde ne bagamba nti aba NUP abeetantadde ne bagenda ekyankwazi mu retreat y'omukulu General Yoweri Tibwabura Museveni bo balinde kimu bagenda kuba nga babatemako ate bagenda kuba abagoba mu kibiina bategeere nti ekituufu kiri nti wetugamba nti twakoowa Tibwabura tuba tukitegeeza n'ebikolwa bye byonna toyinza genda meeting ate moto strategizing oba ekola enteekateeka ezireka Tibwabura mbuyinza naawe ne weebala mu opposition Bobi Wine nno abasajja be baadde bakambwe nga balabula abakikoze ensonga zino era essaawa yonna wagenda kubaawo olukalala lw'abantu abagobebwa mu kibiina kya NUP nga ne nabugi si mufungize PROJOURN Media omupya subscribinga ate video teweera biranga oji likinga oteke endowooza yo mu comment section ate tweyongereyo.